Oh my God. Oh my God. Fiona Chiravo. Fiona Chiravo. Fiona Chiravo. Chinkoze mwana wa mama. What a good way to start the day. Fiona, you are so sweet. You are so sweet. Banang, I don't know what to say, sweetheart. I'm so grateful. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Wow. You're missed so much, but I know you're here in spirit, and thank you for my flowers. Thank you for my chocolate. Thank you for my cookies. Thank you for this. I haven't opened it yet. And thank you for that. Banang. This is so sweet of you. I'm still in shock. Like, it's too much. Girl, you're being too much. Oh. You're being too much, oh my Nigerian sister. Oh. It is the final channel, Zane alongside SPV Graphics, of course, no mukutu gwafe gulioga half cloud. Valentine yawedde naye nga tuziza okuba mawulire agadem Valentine, of course, mwana Rema yakikubye ku Africana nga tebanga muntu akikubanga ye mu style gye yakikubyemu okusinzira ku bifaananyi bye twafunye n'ababaddeyo ku mukolo n'obutambi. Era amalavu ne geeyongera maaso wakati we ne Dr. Muza katubabeeko mulabeko ekyabaddeyo. Musonga endala omuyimbi Chris Evans yejjuse ekyamututte ku show eya Rema ate n'ayogera erinnya Kenzo. Erinnya Rema lyayinza okubanga lyasinga obutayagala mu bulamu bwe obwensi eno, kubanga Chris Evans wadde bamumanyi ng'omusajja omuwembeefu, naye olwakyogedde yagobeddwa ku stage era ndowooza Rema taliddamu mukkiriza kuyimba ku stage naye kwali olw'ensonga nti omusango gwa Chris Evans gwabadde kwogera linnya Kenzo ku show ya Rema. Ndowooza Rema yakoera ddala busemyekozo mukyerabiddeko nammwe sijja bagamba kirala wabula namwe musobola okukiraba. It is the final channel, Zane alongside SPV Graphics. We out.